His Excellency the President has assented to some of the bills we have sent to him, and we have received notification he has assented to the Civil Aviation Amendment Act 2024, the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Control Act 2023, and the Competition Act 2023. We really hope these laws are going to play a very, very critical role in facilitating the smooth running of government, the smooth running of the business. Nekati amayirungi, it's a stimulant. Ebintu ebisuula abantu eddalu bw'otunuulira abali ebutabika 45% baliyo lwakutamiira nga tebaweranga mwenge, 32% baliyo lwanjaga, then 2% be baliyo ku stimulants nga amayirungi, kubanga amayirungi is a stimulant 2%. Kubanga abantu miliyoni 8 agenda bawa milimo ki. Factories ebayina zisobola kuwa abantu 89,000 informal sector kakati abasigadde tuli miliyoni 45. So n'olwekyo ekyo kibinyo. Ate waliwo ebikomera ebiri somewhere in swamps nga tebakkirizayo na muntu kuyingirayo, naye nga bw'obeera ng'onoonyereza n'obuuza ku bakozi abakolayo ebirimibwayo bye bintu ng'ebyo nga ki, njaga, mayirungi, ne weesanga nti bakikolamu nnyonnyo ssente, naye ate nga omunaku ye buli waayiya nga bayingirawo, omunaku buli waayiya nga bakola ki, nga bayingirawo. So ekisinga obukulu kwe kulaba ddala mutuufu n'abanene mu gavumenti tebagenda kuddamu kunywa njaga kuba be basinga ogikozesa. Poliisi, maje ne bakuba emiggo, tolina ky'obakoze. Lino etteeka lyayita mu palamenti naye nga waliwo okunyulira okusika omuguwa kungi, ate naye kati bikyagenda mu maaso. Waliwo abaali baliwakanya naye kati bakyaliwakanya, abaali nga abalimi, abasuubuzi. Ekyo kiraga nti waliwo obutakanya. N'olwekyo minisita alina kuvaayo, yes, etteeka Pulezidenti ataddeko omukono, naye waliwo obutakanya. Njagala kusaba Ministry eya Internal Affairs kubanga be baleeta ebbago lino. Ebbago lino luli twagiyisa mu 2016, naye ekibi yasigala awo mu shelves, tebagiteeka mu nkola kubanga regulations balina okuleeta ate etteeka endala erimenya etteeka lino okusobola okuyamba abo nga poliisi n'ebitongole birala okuteeka ebbago lino mu nkola.